toyinza kulaba ntolomolole y'emyene nga gyeserejja ku bukukumbo n'ogamba nti byonna byali bidaalimbo, oba entolomolole wamma ey'enkalira nga ziri mu magandaazi zigombedde omwo n'ogamba nti byonna byali birumbirumbi. Yono Munabusiro kuno kwe kwaffe, era nga tuleese ennono y'erinnya Ndeeba. Ndeeba ono abasinga buli tumwogera bamumanya nnyo nga ekyalo ekisangibwako ennyanja ya Kabaka. Abamu bagenda ne bagamba mbu akayanja ka Kabaka, naye ate ekyo kikyamu olw'ensonga ekya Kabaka tekibeera kitono, naye nga kyava kuki awo bayitewo erinnya eryo oba batuumewo Ndeeba. Ennyanja eyo bwe yali nga esimibwa, kijjukirwe nti yasimibwa ku mulembe gwa Kabaka Mwanga Basamulekkere Kirevuntende, Mwanga ow'okubiri gwe njogerako, era yalinawo enkola ey'enjawulo ey'okusiima basajja be abaasimanga ennyanja eyo. Buli lwaggulo oba akawungeezi nga bavudde mu kusima yabagabulanga omwenge. Kati bwe yabagabulanga omwenge baatuulanga ne beebungulula mu bifo eby'enjawulo obukuukuulu, naye omwenge baagunyweranga mu Ndeeba. Endagala ezinywerwako tuziyita endeeba. Bwe luba lumu luyitibwa oluleeba, bwe ziba nnyingi ziyitibwa endeeba. Era zino bazinywerako n'omwenge Kabaka nga abagabudde. Olulagala lw'onywerako omwenge mu ngeri eyo baazituuma endeeba, era bwe baanywanga baazisuulanga awo mu kifo ekyo. Abantu abaakeranga ku makya nga basanga endagala mpitirivu nnyo nnyo nga zibunye mu kitundu, era yonna mu masaŋŋanziro eno ng'agenda mu mbaawo, eyo yonna ng'endagala zijjudde, kale ne batandika okwogera nti twasanze endeeba, twayise mu Ndeeba. Kati endeeba ze zaavaamu erinnya Ndeeba. Olwaleero bayitawo Ndeeba, naye nga ekigambo kyali endeeba. Ye nnono yaffe ey'olwaleero, kuno kwe kwaffe.